Inaku z'omwezi ziri musanvu omwezi gwa January omuganda gwayita gatonya omwaka gwa mukama waffe 2022. Ebibadde mu mwaka omukadde byonna tubyerabire. Tutandike n'omwaka omupya. Omwaka omupya buli kimu kirina kuba kipya. Wewaayo ebimu twatandika okubyeteekerateekera okuvira okuva eri mu mwaka omukadde nga birina kuggwera mu mwaka omupya kati ng'okulonda. Naye okulonda kwa just lunaku lumu naddala okutadde okusinza okuteeka bannayuganda ku bunkenke kwa wa president n'abaka parliament. Deni kasa kunagwange naku z'omwezi 14 kunaku lw'okuna olujja ojja kwesanga nga tekyaliyo muntu ayogera ku byakulonda. Awunno wensobererwa embeera. Naye nga bingi ebigenda maaso mu ggwanga n'ensi yonna okutwalira wamu nga twogera olwaleero akakiiko k'ebyokulonda katandise dda okugaba ebigenda okwesibwa mu kulonda omu disitulikiti za Uganda ez'enjawulo. Wabula baalabudde obutambula lugoye lwonna olwefaananyiza n'olw'ekibiina oba lumyufu oba bbulu oba lwa kyenvu zaaganiddwa kaobeera obukoofiira. Awo nno tugenda okusinza okubaganya ebirowoozo nga olwaleero bannamawulire bagenda kuyitibwa okusomesebwa bongera okusomesa ate bannayuganda engeri gye bagenda okukozesaamu ebyuma akakiiko k'ebyokulonda bye kagenda okuteeka mu kutale centers oba ne mu polling stations ez'enjawulo okulaba nti balondoola okulonda okwo. Jjukira akakiiko k'ebyokulonda okuva ne statement eyo olunaku lw'okubiri bannaffe abali mu kuludda oluvuganya gavumenti baavaayo n'enteekateeka ne balangirira nga bwe beegattidde awamu bateekewo ekifo kibayita tale sente oba ekigenda okubalirwamu obululu nga kyabwe babalereza lutuse zaabwe ate balabo bazina bazikontradictinga n'ezaakakiiko k'ebyokulonda ebyo byagaaniddwa. Olwaleero mu studio zisirimu zekka ndimu ne muganda wange mikwano gyange mikwano gyammwe mikwano gy'abangi asookera ddala ye Dr. Stella Nyanzi. Oyo nno nga yeesimbyewo ku kifo ky'omubaka omukyala owa Kampala District. Ne muganda wange ategeka Moses munnamakolero yaliko munnamawulire actually era akyali munnamawulire toyinza kuvaamu. Bwetyo bwe tugenda okutambula tulabe ensonga ezitambula maaso ezigenda okuzimba eggwanga nga bulijjo bwe mbategeeza nti ng'oli wa kuzimba eggwanga tosobola kulizimba wekka. Etofaali eyo terimala wabula erina kuba joint force okulaba nti mu butuufu eggwanga liva ku level gye liriko ate okudda ku level oba okudda ku ddala eddala. Kansooke nzikirize muganda wange ne mwannyinanzi ate bababuuzeeko kantanyeke ne muganda nga ndi okumpi sijja kuwanuuza weewala. Neyanza nyo neyanze naye ati mbadde nsaba ka maski nkajja kukubanga babukebedde wali eri kubanga era ne Stella Nyanzi yampadde dahaga chantia yok irindako haga zaagani mutanyikidde okumenya amateeka kitegeeza tuba mulimu okwesiga omuntu kakali dokita akuwera haga kasa Nalongo awai nsijja bigenda munyo gosobola okugana haga ya Nalongo kakati mwebale nyo mwebalire ddala kamaske kirungi nti social distance tuzikoze ate tugezaako ne kusanitizinga obudde bwonna. Tuyanza nnyo okulwa akadde kano ku lwa Delta TV namwe mwenna abaleyo abatulaba ku TV mwebale nnyo okubeerayo naddala nnyo abawagizi bange mu kira munisipaali mbaagala nnyo era nkyage n'omumaaso okubaagaliza omwaka omulungi omwaka gwe tulaba ogw'enjawulo. Mulimu omwaka ogujja ngu gutunuulira gamba kati wagenda kubeera w'enjawulo buli muntu yenna gy'agenda okweyagaliramu. Ategeka mu mwaka guno yakuleetedde ekirabo kyo eky'amaanyi ekirabo eky'amaanyi kyembawa mu kira abatuuze mwenna abatulaba ku TV kiri kimu okubeera n'omukulembeze anaababeeramu anaababeererawo anaakola nammwe n'ajjawo kiri kye bayita gaps obudde obusinga n'abalonzi n'alabe balina okutya okw'amaanyi bagenda ne beesiga omuntu agamba kakati gwe tugenda kukwesiga naye bambi togezaako n'oba ng'oli yaliyo not disappointing oliko yankubedde nejjo kusimulaga ate kanze nakakuwadde naye bambi gezaako otubeeremu. So ekyo kye kirabo kye njagala mbawe guno omwaka tubeereremu ffenna mumbeereewo muyiweko omubiri naku 14 nange ngenda kuyiwako ogwanga ate ogwange gujja kubeerawo full time na sawa 8 kiro nze MP mu kira eyabawadde essimu nga njagala tukwatagane y'ensonga gye nabawa essimu ku bipande byonna mwebale nnyo mwebalire ddala
moderator webalo kutukwasaganya ku program ino. Amina. Oyo ye muganda wange ategeka Moses nga ne yesimbye ku kifo kyombaka owakira municipal. Mwanyina nze Nalongo dokita aina manya mangi nnyo. Ali common ali Stella Nyanzi. Boza kuba kula ba ku Delta TV. Meanziza nyo mkulu Moses Chiyinji. Ndi msanyifu nyo kubela kugolokoka Tukole programu ku Delta TV. Abatulaba mwena mwena. Balamusiza nyo. Amanya gange nze Stella Nyanzi Nalongo agenda okuba kikirira nga omubaka omukyala e Kampala. Olw'okuba tuli mu wiiki esooka era nange njagala kubayozaayoza okuyita mu bbiri abiri tegwabadde mwaka mwangu. Naye mukama yeebale nti fenna fenna bbiri abiri mu lumu. Leero ennaku z'omwezi musanvu tubuzayo ennaku ezi countdown etandise tubuzayo ennaku musanvu bannange bannakampala countdown tubuzayo tetukyalina olw'okuna olujja sawa bwezi ti nja kuba namaze dda okutiikinga Stella Nyanzi nga namaze dda n'okukyusa waggulu eri nga Museveni simuwadde kalulu nze ndi munnankyukakyuka ndi wa kibiina kya FDC era njagala Museveni agende ku lunaku olwo 14 nkubiriza abagenda okujja mu layini mu Uganda yonna yonna naye naddala bannakampala Kampala tukimanyi nti nno kibuga kyaki opposition mukere ku macha funa akakonge kata nafuna akakonge gendo funa akakonge atalina kakonge tofayo kasitobera atyo manyoli mu register ina ID yo ina uja kulonda kera ku macha simba line bela ne maska yo bulunje yange nayise nayo unageze naga namukubiye haga fe abambala abambala mask twina cha bayita scientific hago hagingo ti goti goti tebwe na muhagi za ndi mwana wa msao saula kwesembereza sima ibi bije ya ise obade mu campaign embade mu campaign na yefa abali mu campaign tuli basanyu funti tutandise countdown eli serious era mukubala musa mbala musamba kubiriza bo malo okuteeka ya kalubu teka we liso lyo tukumira kalubu kafe kubanga twawulidde abagenda okufuna obululu obusatu muntu omuba muwa busatu beera voter protection yange bwomala beerawo oyinza obutatuwa kakisa kubuulira batulaba balina okubeerawo bakumaka boxi yaekyo akakiiko k'ebyokulonda kakigaana nze ndi munnayuganda nakiiko k'ebyokulonda bakatabuganda wange Moses Chiyinji leka nkubiriza bannayuganda buli agenda okuwa kalulu Stella Nyanzi batugamba nga batusomesa bana ba electoral commission nti abagenda okulonda babeere 20 meters away 20 meters tebagamba nti obeerawo 20 meters siwa neteeka lirambula okufa bulungi nti bwemala okusuula akalulu gende teka ko jambwa mpaka mu nyumba yo teka ko radio oba teka ko TV olabe era kijja kusiga na radio na TV tukole tutia bajja kubajina masimu ga smartphone muna Uganda munnange dembe lyeri obwebange freedom of movement okubeera wo ino okubeera mu Uganda bwemala okulonda tova ku station beera kakati musawe eri eyo kubala akalu bera wongo olaba akavera bakanjuluza mu ruvero lolo le banjuluza okwiwa ko buboxi babera mu obululu bwe bayizo kubanga batadde mu bera wa oberengo kanu tibaso kachikunkumula bwe bati botameda wo kube kulaba anti bachikunkumula bachanjuluza mpola mpola ne mugendera mu obululu kakati bera wola benge chibera bachanjuluza bwe abati bachikunkumudde nga chinjibwa gambe mugambe ti kunkumule chibera kunkumule chibera kakasa anti box eyo engeri je bagitambuza okuva we musulide okutuka wano ku chivera eriso tadde ko George enkuba ne kabatanda neto nyambu bayingiza box kujija mu compound kujiteeka munda mu classroom oba wati aka boxi kagoberere ate bano ba polling agents bafayino jikwata boxi eyo tochoje mukono ku boxi bafayino teka ko mukono gwabo nze no tandise kusomesa isomesa nabadde ncha bla musaba ntunti enkuma ya kalulu oyira cha yogedde nga tutandika no gama nche sawa zo kuyega zo zilingezi wedde zilingezi wedde ate fabe Kampala sibayi kiri wa kiso wa mukuru munnaye naye abe Kampala batugana campaign bagambe campaigns are suspended. Okay. No Rachel, kati tuli mukulaba nti guno obululu bonna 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 we mugenda okumpa nti bwa Nyanzi obugenda okuba buli obukyalo obulala obunesimbiye ko obuvuganya okulaba nti akalulu ako tokayiye liso bera na jojo liso lyoji DR4 mezo laba nti buli kalulu tebatadde asatu bisatu mu tane zange tebazifudde asatu mu tano bera wola bezi chenjagalo kubiriza abatulaba nti
kukuma akalulu kati kwe tutadesira bana baba gulambu kunyikankuwe yo ebikoini ebinusu bitano ne bitano ofuweze lukumi nyazitwa mwaka lukawe gundi aa ebitano bitwali olukumi lutwali omutwalo oguteke mu bere mukalega mchala munayegera nakalego teke mu buli akuwe sente bokwacha akakonge sitera Nyanzi na akalulu manyawo kate ha deo tv Tukole program goloka Tukole egena mass uganda ngategeka watch tv wetese o ategeka o wetese tese bulunjo o wetegekira Otegekedde wobereri baga abakolango muddu oliyengo kolange erinya obere no mukululu kubanga ategeka chokachoka kitegeza gendo otegekera abantu atebo notu kayo binagana neda twetegese ategeka camp mu Kira municipality wetubade tunonyereza kusaba zino tuliko butundu chinana ku 10 ati tusanyu senyo are tweyanza nyo abatuze baffe mukira kubanga bantu batubereddewo nyo kibana gamba bobera mukulembeze gezaako osasula abakule abalunzi bano mu ngeri yemu yennyini gye bakulabirira mu budde ngononya akalu utuka mbifemu nga nebakuwa reception tula wano tugiri ategeka tukuno era nebasigala nga bakuna bakuba simo why yitira wano naye ekizu kye tubadde nga tuina mu obudde buno bonna kibadde kimu akaruka no kabadde scientific naye abantu baffe badde bakyakaloleza mu karuka na keda akai aketwaso buno betwao twaitamu nebaloza scientific yali just nga bujulira scientific naye akaruka no kajanga kaina restrictions okulemesa no butakwataga no bulungi nga obululo bla buzenga butambula ategeko kulemesa ilambulao okulemesa kumanga bugama scientific first of all restriction zota deko abantu mubere nsanfu ogenda mukyalo nga kijabijo kijabijo erimu abantu emitwali na nayinga oyino kubara alengeri kwa abantu meka nsanfu kati kitegeza wetagisa rale meka mukyalo ekyo neba bongera wetagale bibiri still we kati soko dividing him netaga singamba den name yeze bibiri olaba batuwa batsumura tugende mu bantu that was late October nga tuingira November November December January karu kati kwechenkana mba netaga omwezi mulamba okuyita mu kijabijjouka atenga ni nebyalo 15 mu bina so that means omulonzi ona woli kasto uli de ategeka jali manyanti yo kutegeka si kizibu kubangira yajja okutegeka tagenda kuyiga yajja in experience byayisemu abiyise nobuka kafuye yeyabu yino okutuka wawo meaning what oyinza okuba tonda bye kubangira n'abasajja abangi mikwano janga abakyala wadawade bagamba bambi ategeka tukulira ku radio yo ku TV gezaako je waffe nyinza obutakikola naye kasta munampaka lulu enaku 14 njagezaako era nsigale nga nkola kibayita campaign olinda kumala kuwa kalulu era nsigale nga ntambula kubanga restriction zaaliwo buli muna Uganda akimanyi nti twatuuka ne mu December wakati awo ne bagamba mukomawo temudda mukubalale kati ubone n'ebibiri bye wali ompaddeko ebitono onemeseza kati nkole ntya olwa ejjo natambudde kirinya yonna nengenda okulaba akagere n'obwoka kuba tusobola kwasaganya as obutunda asatu kuchikumi obwe kifecho so restrictions ibaddewo naye kasta mtu ulira ne mechanism naye ate mukirize ne mbizindalo ya febijebi wanga twageza ko ejo bizindalo ya febitambula mbantu eteka ko messages za fe manifesto fe netuzirambula mu bumpi tugezeko okwasaganya embeera era olwalero nze manyi tewali kyalo chona mukira kyenta naba kutukamu kasita walabe ekizindalo n'olya message yaffe tubeererewo honorable ategeka kyogamba nti restrictions zogezako kugamba azali tezatukiriza kutukira mulonzi na byabulamu tetwatukira mu balonzi ekyatekisa restrictions ezo kwetangira kusasana kwa bulwadde buno wakazi bwako munaba mu ngalo COVID-19 bulemera ku restrictions kibanga obanga ategeza nti oboli awo zaye zasukka ate kuzani bali zitekebwawo ku ministry y'ebyobulamu katugubu bulaba abantu abadde bakungana
mubife ugenda up country rallies baziku stage wajja wano mu Uganda mu Kampala tunina restrictions ne bife bya ebyo na bya bimu for minister bya sporting anti bya bisingo kuvamu obulwadde danger zone na ye kati kana kalulu kana mu Uganda fa bakasose twali Burundi ne bakakuba twali mawanga amalala ago gonna gozengula bali bakuba kalulu kano naye nga bakiriza rale tusobola okubeera wo beera ne maski bagamba maski emalira yoka ekiriza abantu kasitota deko akalulu mu buddo kitegeeza ki okiriza tufune chance ya kutukira abalonzi naye kati bwonsindika nze nenya electoral commission wangi electoral commission eteka ko nyo restrictions nyingi togenda wa no tambula ngo ogenda kunonya abalonzi naye nga omusajja akutambulira ko ne pick up ya police na abalonzi boka wetutuka ku kyalo nga boka badduka nga tetunaba na batuka ku. So what do you think doctor now we restriction is akulemesezo kunonya akalulu mu Kampala zikira aba opposition twa yimuse dogozi ebibina byaffe ne tusoka tulabula nga tugamba nti tewandi badde okulonda naye nga bw'ogambye nti ebimotoka mu bitulazze nga bitwala obululu batandise ne bafaaza abatuliowe emyoyo mu madini babadde basabye embu bongereyo basazeemu bongezeeyo abajoyinti Christian Council era n'enjiibwa mwaziraba nezigaana okubuuka ze batadde enjiibwa olaba egaana okubuuka nti kino omukyala waba agenda kuzaala atandise kusindika oluto olubadde mweruli oba tanywedde eddagala oba afunye obuzibu ze restrictions ezezazi ekimotoka kyo kikoze eki kitandise okutwala parking gundi ebizibu bibaddewo sigaana naye omukalabakalaba aba mukalabakalaba omugezigezi yabeera mugezigezi weewaawo ebizibu byabaddewo nze nandibadde ntunula ku byafuddeyo byakalulu kano ne tukaaba ne tukungubaga naye ebimotoka byakoze eki byafulumye bitutte materials luli twali twafuna ekizibu e Kampala nti waliwo abantu abakera ku makya saawa emu ne babeera mu layini okay ne babeera mu layini ate akasana ne kaka ne babeera mu layini saawa mbiri saawa satu bali mu layini saawa nnya bali mu layini saawa tano bali mu layini saawa mukaaga bali mu layini obululu nga tebunnaba kutuuka ku ki ku polling station ne waba bwezi mu ng'obululu bwatuuka saawa mwenda okay so ekyokuba nti batandise okutwala materials ku districts kirungi tebatunuulidde bizibu byaffe tebibakwatako ebimu ebyo mukulu ategeka byagambye nti byakulemesa tebyaliwo nti tebaabigenderera baali tebaagala tuvuganye oli ayina ekintu kye yakikwata ayagala kiisaawo ate akozesezza COVID-19 okulaba nti atukugira atulemesa naye ffe baleta kino tuleta kiri batuziiza wano tuleta kiri batukwata tuleta kiri nti si sawa za kutunuulira bizibu sawa za kutunula mu maaso nze bwenduguuza straightforward sawa za government campaigns bazi suspend ze Kampala kiki enkola okay ebimotoka byaffe ebimu nabadde ne MP we Nakawa East Michael Kabaziguluka ekimotoka kyanga kitambula kyokka kyokka kuliko ebifaananyi bya fenze ng'omukyala gwakkiririzaamu Kampala Woman MP ekikye ne kya Lord Mayor ekimotoka kitambula kyokka kigamba Stella Nyanzi asaba kalulu Lord Mayor asaba kalulu Kabaziguluka asaba kalulu nga ffe tetuliiko naye ng'ekimotoka kikola ki kitambula abapoliisi tebakikwata ne bakiteeka ku CPS ate lwaki ekimotoka ekikalu nti nemumbeera enzibu gye batutaddeko enkakali temugenda kukola rally temugenda kukola drive through nga tuli mu convoy ya fence ndo nakola ko bu convoy obo nga nyumira okula musa abantu mbawubira ne bakububira nga bibiri bakukakasa nti fe tugenda kuwa semuju ngande ekira obalaba nti fe nyazi tugenda kuwa naye ile motoka we babiganya okutambula nga bibina convoy ya fe ne tubiteeka kwa nga kimoto kacho kanawe babikutte okay nti mumbere no enzibu nga bwe nagambye ogende ku tali center opposition yavuddeyo neegamba nti yegenda kuteeka utere sente yayo nti embeera zino tuva ku history oba ebyafaayo byokulonda 2016 ne tuyiga ne tugamba nti luli baatulemesa okubala obulungi kikwewuunyisa naye results ze Kampala za presidential tali ze Kampala district
tebaziranga nga nakati era tewali bili 11 tezifulumanga okay nditubera ne tali center ya fojukira Dr. Chizabesi jewe bagena nebasanga ekiyumba omwali abantu nga boba tikinga chi batikinga baloti gatebanaba manya tewali wo proof era ganti kitufu bali batikinga eto gwete twabera ku mawulire byali bibira bigambo bolusi aneze chitaddeyo bulimu go kuchidus proving kiyogereko okay nti bakwata ibiyumba yumbo omwali abantu abali batikinga ballots batikinga ballots batikinga ballots chibaita ballot staffing okwata obulu obutali abantu ne babutikinga ne babuteka mu box kati tali center ngeze ezikoleddwa weye gendo okukolebwa etugatta nga abo position eyamba waliwo na kano ka app ke na ulide ka you vote ebintu ngebyo bitu yamba nti tutulide kulemesebwa tugezaako kulaba tuwekuma tutya nga abo position muzee yagende kubanga ye kuluna agenda okay so bo ngamba nti ebyokulemesa wewawo bibaddewo naye nze ngamba nti engeri ebimotoka biri gye bigenze mu district tutandike kulaba ngeri ya kuma kalulu kaffe naddala ffe abakkiriziganya mu nkyuka kubanga bana abawamba obuyinza tebagala kuvaawo okay so kati nze nga Stella ebyokulemesa wadde webiri waliwo ekinene ekyessente nti daba n'abaana betugamba nti owaye jangu obeere polling agent wange akugamba nti oli agenda kunsaba agaba emitwalo bwegiti gw'ogenda kumpa mmeka nti mwoyo gwa ggwanga omuntu alumirirwa agamba katugenda kukuuma akalulu kubanga akaluluko ke kalaga enkyukakyuka eya Kampala nti Kampala ye opposition ogwo omutima gugenda gugwa wagamba ogenda kumpa mmeka wanopalaa byayingira mu ssente ate neera program era neera ekiba kimu disapproving kubanga etasobola kubeera agent wo of course etasobola kuba agent w'omutuufu gwandibadde weesiga tugenda sooka tumule mu katono nnyo nekikanga 23 awo tusooke tukale ku nsimbi z'abakama baffe ate tukomewo neyo kukubaganya birowoozo ku nsonga zino zennyini ebimotoka ebirimu obululu byatensedde okutambula okugenda ku disitulikiti ez'enjawulo beeteeketeeke bannayuganda mweteeketeeke mugenda kulonda akalulu tekyaliyo okuwenja akalulu okujjako okulaba amakubo gemugenda bannabyobufuzi ge bagenda okuyitamu okunyweza akalulu kaabwe tukomawo temuvaamu.